Abavunaanibwa okuwamba n'okutta eyali Ssentebe wa disitulikiti y'e Ntoroko kuliko Barnabas Aleluya, ahimbisibwe Deus ne Mutamba Habat. Bano bavunaanibwa emisango esatu okuli okutta, okuwamba abantu n'ekigendererwa eky'okutta n'okubbisa eryanyi nga baagiza nga 2 Septemba omwaka 2021. Kkooti y'amagye olwaleero ewulidde omujulizi owookubiri nga ye Julius Musiime wa poliisi eyakwata abavunaanibwa nga mu kiseera ekyo yali akolera ku CPS Mbarara. On the surveillance cameras from police headquarters, and it was suspected to have been involved in the murder of the by then NLM chairperson of the Ntoroko district. Anyonyodde kkooti nga bwe baazuula nti Kabagambe yali Ssentebe wa NRM, bamuwamba okuva mu bank ne bamuteeka mu motoka ya Wish era nga mwe bamutira. Bakamibashwa bamwitira mu motoka ejo ibabire bine kandi omurambo gwe gwagurekera. Abasatu bano era kkooti etegeddeko nti baapangisa emmotoka endala Toyota UBB 78H mwe baawambira Kagwa Fred ne Melissa Nabisinde oluvannyuma lw'okubabbako ssente nabo ne babata. Musiime ategeezezza nga bwe yali omusaale mu kukwata abavunaanibwa be yasanga mu loogi gye baali beekukumye nga yadde omukozi wa loogi yagezaako okubalemesa okuyingira, bawalampa ekikomera era we baatuuka ku poliisi ne bakkiriza okuwamba Kabagambe, Nabisinde ne Kagwa. One had climbed into the water tank. We kagezaho yatemba higuru mu tanka ya mizi. So he had forced him out, he came down. Kyokka Mutamba Habat ng'ali mu kagole yasoose okuwanika omukono n'ategeeza omulamuzi nga Musiime bwe yamuggyako obukadde 5 ze yamusanga nazo nga yamutegeeza nti zaakutwalibwa mu kkooti ng'ebizibiti. They found the land sale agreement and the motor vehicle permit zanjiz and driving permits za ATM, even ATM cards. Bano bawakanyiza eky'okukkiriza omusango ne bategeeza kkooti nti babatulugunya ne babakako okugukkiriza. Wagira ngu keikerereze emisango twekundire muratulugunyizeho tumuratireho bakakakwikereza emisango. Mutumba abadde asumulula essaati okulaga kkooti nga bwe yatulugunyizibwa ne bamugaana ne bamutegeeza nti kijja kuba kya lulala. Ssentebe wa kkooti eno Brigadier Freeman Mugabe ayongezaayo okuwulira omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi gwa December. Judith Nalugwa yakusakidde ekkulire lino.